بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبليب فابلونجي أبليب السلام تيفي، نحييكم بالتحية الإسلامية التي شرع الله لنا أن نستعمله فيما بيننا في هذه الحياة الدنيوية وكذلك الحياة الأخروية. تبارك مسني كلا مسوا إتشي ميلين بيجو الله تبارك وتعالى تيكلا تيكلو كبيران تين نتشكوز سكلا مسنا تيو مبرم منوبوك الدنيا أتينك تشجين دكوان يكون نقولن كميرون تبارك جمعان تين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونقول واليرو ولكن يقول الله نقصر لكي تتمنى بفى محمد صلى الله عليه وسلم ويو الله يتطو ميرانغا تيشوكو لبيرا كوشا فشرونج يو يغتيك دوكو جيكو بوليشو نتي تواغارا تبيرنغا تتنبوزي وبرامبو نوغ الدنيا مونبانغا لا يفى مونسوب لا يفى مونباساز يفى مونميكولو يفى يو يتمنى بمحمد صلى الله عليه وسلم سبا الله تبارك وتعالى مسيكو كساس يعني ميرين بل نقول والي رو تغيين دا كيغا كتغانبه كيتبوا امبسا ومونتو كبيرو مسلم مونبسا امبسا زو مسلم نغا ويسان نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيتو يكيرزا وكساكو هبيونا الله تبارك وتعالى الفجمل وكموتي كمو امبسا زي nabiranga ajulidde bulungi nyunga Allah tabaraka wa taala bwayagala yekenyini ya mugera kuna musuta nagama ntino wa innaka laala khulqin adhim mazima gwe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uri kumpisa zenyini eziri kuntiko yempisa uline mpisa ezikyasinze okubeera ezibbeyi wa innaka laala khulqin adhim guri kumpisa ze nyini zetabisa Allah tabaraka wa taala bwamalo mutenda bwacho natulagira nagantun lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana muina echo kulabira ke kirungi mu abantu bonna abam ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nge cho kulabira ko cha mu kirungi ye nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mumpisa kubanga yajja najulire empisa za Allah tabaraka wa taala ziyagala nabwechiti mu bigambya febyolwalero mu musomo gwa fogulwalero tugenda kuyiga ku mpisa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyaliate ndi bwanazo ziyakubiriza abantu bekibina babiringa bazitambulirako an akuna musliman fi akhlaqi nzirawi nzaliyeno namu abaliyeyo tubadde tutia abasiramu mpisa zaffe awalan tuino kimanya nti alhulqul karim huwa alhadaf alasasi lirisalati alislam empisa zino zituogera kennungi kyekigendererwa ekyokuntiko ekyenkomeredde ekyagendererwa mu risala ya nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam empisa ennungi kyekigendererwa kya message yuwechitiwa nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ila chuvula ba Allah mugambanti nwa innaka la ala khulqin adhim kama yuabiru anuhu rasulu sallallahu alayhi wa sallam fi hadithihi Allah tabaraka wa ta'ala ufbalumaru kutugambanti nwa innaka la ala khulqin adhim timazima guwari kumpisa chasinzo kubiri nungi ila nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam atageza muhadithi na tugambanti innama buithu li utamima makarim al-akhlaq mazimanze natumibwa kujja kujuliriza mpisa nungi amakulu obusiramu obutambula n'empisa ez'obuntu embeera y'omuntu gwe kyolabanga mu buntu tekijja era mu busiramu kiraba tekijja kyolabanga mu buntu tekijja tekisaana kukolebwa ekyobusiramu bwe kitagala era mu mpisa z'obusiramu kiba tekirimu kyolabyeddanga mu mpisa kijja إيه نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيجو كجولي رزا تياتو قامبي تي إنما بعثتو لأتمم مكارم الأخلاق مزمازنا تميوا
kujja kujuliriza mpisa nnungi wal hulqul karim huwa dalilul iman wa thamaratuhu mpisa nnungi zetugira ko zezegi yomuntu no mukiriza erabye bibala bya byobukiriza amakuru nti mpisa bwezibazi kubuze obukiriza bote bulibu eyano obukisirambu bubate buina bibala kasti mpisa zibiranga zibuzeo nebo wabeerawo mpisa kiba kiraga nti n'olumukkiriza munyini wannamaddala obukkiriza obwannamaddala tubulabira mu mpisa n'ebibala by'obukkiriza ebibala by'obusiraamu tubirabira mu mpisa ebintu empisa bw'eba ebuzeewo obusiraamu buba tebuliiwo n'obukkiriza buba tebuliiwo wala kimatu fil iman min gairi khulqin obusiraamu obukkiriza tebulina vali yonna empisa bwe ziba teziriwo nibu bangu oyamba dejuba no yamba enkofira no jirirotia na yenge empisa tewali vali mu kwambala ko bo yamba lo busilamu nga temuli mpisa obusilamu tebuli mu vali bo berango ina olimukiriza oyitu mukize na yenge tewali mpisa obukize bote bukuchakola ki na bwiki kigambi kimpisa zetuita al khulq tusani dokubera nti tuzie kwata konyo lakimatu lil iman min ghairi khulqin obukiriza tebuina valiyo nanga temulimpisa walidhalika yakulu rasul sallallahu alayhi wasallam jovora banga na muhammad sallallahu alayhi wasallam yatugama mu hadithi ye emanyiki dubulungi ti laysa al iman bitaman laysa al iman bitaman walakin ma wakkara fil qalbi wa saddaqahu al amal tebuli obukiriza nti ndo gwagenda nga omuntu yeyogerako nagenda kwera nze nti nze ndi mukiriza ndi muze ndi musiraamu eranze naga nedda obusibu obukiriza agamba nti n'obukiriza bubeera mu mitima then sitampu ekuwonako nti no mutuufu ono mukiriza gy'emirimu gy'okola mugirabikira amakulu mu mpisa ennungi mu neeyisa gy'oyisaamu eri baliraanwa bo mu neeyisa gy'oyisaamu eri bakama bo abakozesa mu neeyisa gy'oyisaamu eri bakozi banno b'okola nabo mu neeyisa gy'oyisaamu mu banno b'otambudde nabo mu lugendo laysa al iman bitamani obusiraamu tebuli mu kubeera nti n'omuntu ajja kubeera nti yeeyogerako nti bannaayi eranze imaani etonya butonyi obusiraamu bwange bwa bbeeyi nagamba nti si kyekyo naga naye obukkiriza oba obusiraamu bubeera mu mutima mawakkara fi lkalbi butebenkera mu mitima wasaddakahu l amal kati ebikufulumamu mu mirimo mu neeyisaayo mu mbeeraayo mu mpisa zo zezikakasa nti nomubutuufu ono mukkiriza oba si mukkiriza wal khulqu empisa zetwogerako baseruganda athkal ma fi mizaani l abdi yauma al qiyama wal khulqu athkal ma fi mizan al-abd yawm al-qiyama ekigambo ekiyitibwa empisa teri kigenda kisinga kuzitowa kunaku lw'enkomerero ku mizaani ya buli muddu yenna ekigambo ekiyitibwa empisa baseruganda kyekigenda okubeera nti nno kyekisinga okuzitowa ku mizaani y'omuntu yenna yawm al-qiyama amakulu bw'oliba tolina mpisa mu mbeerazo kunaku lw'enkomerero tolinayo kigenda kuzitoya mizaani yo nabwe kityo kyovulaba nti kyetaagisa nnyo mu kubeera nti nno kwerongoosa empisa zaffe yakula rasulu sallaalihi wasallam nabi sallaalihi wasallam ayogera ku nsonga eyinaagamba nti nno ma min shay'in athkal fi mizaani l abdi yauma al qiyamati min husni l khulq njiddamu nabi sallaalihi wasallam agamba nti ma min shay tewaliwo kintu kyonna athkal fi mizaani l abdi yauma al qiyama ekijja okuzitowa ku mizaani y'omuddu ku lunaku lw'enkomerero min husni l khulq okusinga okubeera n'empisa ennungi naba kiti baseruganda tulongoose empisa zaffe tulongoose empisa z'abaana baffe tulongoose empisa za buli muntu yenna awangaalira mu maka gaffe kubanga tulina abantu betuwangaalira mu maka gaffe nga siffe tubazaala bajja buzi bayinza okubeera nga bakozi bayinza okubeera nti amaka gayamba abantu ab'enjawulo abantu abo tulina okubatendeka mu mpisa basobole okubeera n'empisa kubanga empisa ze zigenda okuzitoya mizaani y'omuntu ku lunaku lw'enkomerero amakulu empisa bweziba teziriiwo so which means nti omuntu ayiba mizaani etalina kigenda gyezitoya ate empisa zetwogerako
zezikuli mirimo jonna Allah tabaraka wa taala jayagala empisa zezitusiza muntu okubira nti nasiwe mwezi gwa Ramadhan ataina mpisa wakati wene Allah tabaraka wa taala tirikiza kumukakasa kubira nti nasiba yani bwana asiba tajja kola chi kusiba kutokujja kutuka kubanga anasiba taina mpisa asiba taina mpisa yasiba avuma abantu ajja kusiba asiba avuma agaya alwana kati kusiba kubate kujja kumukasa nebwisti mirimo jonna tajisobola kutuko kutukira okujja konge mpisa sibaddemu niweba saddaka tuyinza gamanti kujja kubira ni sente usaddaki tichetagisa mpisa era obato ina mpisa saddaka yote ijja kutuka lwachi kubanga ujja kusaddaka atogoberezeke ebigambi birale byogerwa abataina mpisa sodakai saddaka yebirenge efunde icho nabi Muhammad Allah tabaraka wa taala chetigeze natu gamba ntino wala tutibiu sadakatukum bil manni wal adha bobuga biddo mu lwaito gobereza ako kunyiza nakulalasa nabwechi omuntu ataina mpisa erecho kyakola bwamala okuwo omuntu atina akola chi namulalasa nabwechi kya wimpisa zitagisawo empisa zezituso kusiba kwa omuntu abasibi zitya omuntu ataina mpisa erejja kusiba ageya ajja kusiba ayogira ebyaswakaba ate ebiye bito kusiba nabwechi tukulongosa empisa zaffe mu mirimo gyaffe gyonna omuntu ataina mpisa nibona akola hijja hijja tejja kutuka kubanga mbaga mtifala rafatha wala fusuka wala jidana fil hajj muhijje bitibira tebera kuyomba tebera kuvuma tebera kulwana chokko omuntu ataina mpisa wala ataina mpisa nokola hijja rabi jokola ji ojja kubera muhijja ngati kuvuma ogeya olwana hijja yebiringe kola ji ebiringe fa nabichi tibasira uganda tulongose empisa zaffe butuna tuzirongoseza emirimo gyaffe gyonna gijja kuba gituukirira bulungi n'omuntu ataina mpisa sireswala yitekola ki tetuuka kubanga ajja kusaala nkanyiza banne bawangala nabo aba ayina bomuki muswala nabwe kityo eswala tukimanyi bulungi nnyo nti neziyiza nnyini abagikoze eki abasadde okubeera nti nno ayogera ebigambo ebyaswakaba tanha anil fahshai wal munkar eziyiza ebintu ebyobuwemu nabwe kityo omuntu ataina mpisa ebyo nna yakola bikoze ekitegeeza swala ye batejja kukola ki nabwe kityo basse uganda nga bwe twabategeezezza nti al hulqul karim empisa zino zetwogerako ennungi huwa al hadafu al asasi li risalati al islam kye kigendererwa kyennyini kye kinyusi ekyali kigendererwa mu mesiji w'ekitiibwa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabwe kityo min sifati al muslim bwe tuba twogera ku mpisa era waliwo ebitendo by'omuntu ayitibwa omusiraamu mu mpisa byateekeddwa okubeera nti nabeera nabyo ومن أهم الصفات الأخلاقية التي ينبغي أن يتمتع بها الإنسان ليكون مسلما في أخلاقه ما يأتي نبي تيندو إبين بيسا ومونتوا يتبو مسلم بيانسان الدوكو بيران تينا تيندي بنا بيو أبي رينغا بالي بواكون تينو مبتوف مسلم مون بيسا زي نيندو نيزو كوا كيبي تونتو نو مبيني بيجا أولا التورو عن الشبهات omuntu okwewala n'okwesamba mu bintu obiremu okubuusabuusa nga bategeeza mu hadithi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yategeeza natugamba nti inna alhalala bayin wa inna alharama bayin ebintu ebiri halaali byo byeyolefu bimanyikiddwa n'ebiri haramu bimanyikiddwa naga nti wabainahuma umurun mushtabihat naye wakati awo waliwo ebintu ebikola ki ebyefaananyiriza haramu si haramu halal si halal agamantu waman taka shubuhat fakad istabra ali dini omuntu gwe wale ebintu ebyo amaze okulongosa eddiini ye nabwe kityo omuntu gwe kintu kyomanyi nti nawe tokitegeera bulungi bwemba nkibuusabuusa muntu kiyinza okumpisa oba yinza okumbuusabuusa erabana ndaba nga ntudde lyadde ntudde mu bbaala naye nga nze sinywedde mwenge naye ntudde butuuzi mu bbaala for example kikirizibwa kya busiraamu ekisiiza kati ekyo n'okyewala eddiini yo nabo maze ogitukuza nabwe kityo mu mpisa omuntu okutendebwa n'empisa ennungi olina okwewala ebintu ebifaananako ebityo weebala okutambula n'abantu abamanyikiddwa nti bakozi ba byambyoni newankubadde nga gwe tobikola oyinza okulowoozebwamu nti n'obikola nabwe kityo ezo ezimu ku shubuhati
sazimu kushubuhati ezita gisa okubena tinozi wali muzimu kusifati ezo muntu atendibwa nimpise nungi zaterike dokubena nazo okwewala ebintu ebiyinza okubuzabuza kiri haram kwa kiri halal echo kubiri ghadul basar okubena tinotukka kanyama sugafi sibuli kiwalabi kyolabye obiringo kitunulira ekitakwata ko nechikwata ko ekitegeza mu kino ayakudda basarahu an maharimillah omuntu okubera nti na akakanya masuke ku kintu ekyo Allah tabaraka wa taala kiya muziza fa inna an-nadhar yurithu ash-shahwa wastadriju sahibahum lilwuqu'i fil athan wal asyan agama nti okunulira nnyo kugenda kusembeza omuntu okubera nti na ayinza okutuukira mu bintu ebiyinza okusikiriza omutima gwe kubera nti nagwa agwa muzambi na bwe kityo kyovulaba Allah tabaraka wa taala itegeze na tugamba nti kulli mu'minin gamba abakkiriza bonna yaghuddu min abswarihim babiringa bakkakkanya amaaso gaabwe eno khitaabu yali eri kubakkiriza abasajja naye era waliwo khitaabu endala eyajja engeri eri kubakyala nti wa kulli mu'minaat era gamba abakkiriza abakyala yaghuduna min abswarihinna nabo bakole ki bakkakkanye ku maaso gaabwe na bwe kityo tusaanidde okutunulako kyekisaanidde era kitasaanidde kutunulako omuntu yali badde takitunulako ekyo kimu ku bintu ebikola empisa z'omusiraamu liyakuna musliman fi akhlaqihi omuntu abeere omusiraamu mu mpisa ze ensonga ey'okusatu sawnu lisan mu mpisa ezisaanidde okubeera nti n'omuntu abeera musiraamu mu mpisa ze sawnu lisan banna omuntu asaanidde okubeera nti naakuuma olulimi lwe an yasuna lisanahu an fuduli lkalam omuntu alina okukuuma olulimi lwe mu kubeera nti na ayogera ebigambo ebitakwatagana ebigambo byatalinaako mutwe na magulu ebigambo byatamaze kunoonyerezaako ekyo ekintu kiyinza okubeera nti nakikutuusa mu buzibu olaba tokuumye lulimi lwomu kubanga n'aboogezi baayogera ne bagamba nti ekigambo okifuga okyakiyina naye buli lwomala okkifulumya oba tokiyinako kontrol kivuga kiyinza okutuuka gy'otasuubira na bwe kityo ennimi zaffe tuteekeddwa okubeera nti nno tuzikuuma nnyo kyova olaba ne nabi sallallahu alaihi wasallam yatutegeeza n'atugamba nti obanga ogenda okukola ekintu kyonna sooka weetegereze enkomerero yaakyo enaabeera etya waba obanga ogenda okwogera ekintu kyonna sooka okyekenneenye mu nkomerero yaakyo biki ebiyinza okuvaamu bwe kiba nga ekintu ebinaavaamu biba birungi genda mu maaso bwe kiba kigambo kyogere naye bwe kiba nga kibi please kireke kiyinza okuviiramu obuzibu na bwe kityo ekigambo ekiyitibwa olulimi lwetaaga okubeera nti nno lukumibwa era nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ategeeza n'atugamba nti wa hal yukabu nnaasu fi naarin ala wujuhihim illa min haswaili alisinatihim nti abantu tebajja kusikibwa ku byenyi byabwe tebajja kuwalulwa kubusibwamu njegere bawalulwe naye nga bawalula ebyenyi byabwe ebiri ku ttaka nga bawalulwa batwalawo mu jahannama okujjaku ng'ekibawaluza byebyo ebyafuluma ku nnimi zaabwe na bwe kityo sawnu lisaani baseruganda muzimu ku mpisa kyetaagisa okukuuma ennimi zaffe twegendereze ebigambo byetufulumya ensonga ey'okuna mu nsonga muzimu ku sifaati na akhlaakiya omuntu zasaanidde okubeera nti naabeera nazo abeere omuntu musiraamu mu mpisa ze alhaya bannaye tuteekeddwa okubeera n'ensonyi tuteekeddwa okubeera n'ensonyi kyova olaba ahadithi nyingi nnyo nti alhaya min al iman ensonyi za mu bukkiriza omuntu okubeera omukkiriza ateekeddwa okubeera n'ensonyi era bategeeza n'atugamba nti alhaya la yaati illa bikhairin ensonyi zino z'olaba bwubanga obadde nazo teziina kye zireeta okujjaku zireeta birungi byereere na bwe kityo ensonyi ziteekeddwa okubeera nti no zibeera part ku bukkiriza bw'omuntu zibeera part mu kubeera nti no zikola empisa ez'omuntu
naye nga ensonyi ezirina okubeera ziri kaka kwakkulizo kubanga yinzayinzaga nti hanze nina ensonyi sijja kugenda kusaala, nina ensonyi saagala kugenda kukola hijja, nina ensonyi bajja kundaba nga nkola ki. Aa, ezo si z'ensonyi. Ensonyi ze bagamba ze ziyinza okubeera nti nina ensonyi ezo tezigaanisa muntu kubeera nti naataavayo ku mazima. Bwoba nga waliwo ensonga nga yeetaaga kwogera mazima, ovaino gamba nti please ekyo kiri bwe kiti. Sikubuuza nti ate swalanga ni ate ziminayo oba oyagadde osaala. Yogera ekituufu nti obusiraamu swala. Bw'oba tosadde obusiraamu buba buliko question mark. Obusiraamu kweyisa bulungi, bw'oba tiweeyisizza bulungi obusiraamu buba buliko question mark. Obusiraamu mpisa nnungi. Nabwe kiti baseruganda kyetaagisa okubeera n'empisa ennungi. Ky'ova olaba abamu mbamanyi baagamba nti hakikatul haya khulqun, nti obukulu bw'empisa obwennyini bw'ensonyi ze zibeera empisa ennungi. Era mu bimu ku bikola empisa empisa ennungi, al hilmu wassabr, baseruganda okubeera abeetoowaze n'obugumiikiriza. Inna min abrazu sifati allati yajibu an tatawaffara ala almuslimu sifati sabr wal hilm. Eyimu ku bitendo ebiteekeddwa okubeera nti nno bitendebwa n'omuntu omusiraamu n'omuntu omukkiriza, al hilm, kukwata mpola, wasaburu, n'obugumiikiriza. Fal amal lil islami yamtalu bil makari, embeera z'obusiraamu emirimu gy'obusiraamu gijjudde ebintu ebitamibwa. Wa tariqa da'wa mahfudun bil masa'ib, ate emirimu guno gwa da'wa gujjudde bintu bye bizibu byereere. Nabwe kityo kiba kyetaagisawo nnyo obwetoowaze n'okubeera omugumiikiriza. Muganda wange ali eyo, osaanidde okubeera nti n'ebitendo ebyo obyekuumirako nnyo. Era ku nsonga eno Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagyogerako n'agamba nti inna al-abda la yadruku bil hilma darajata as-sa'imi al-qa'im, nti omuntu okubeera omwetoowaze kyokka obwetoowaze bwokka kye kimu ku paati mu bitendo ebikola empisa ennungi. Obwetoowaze kituusa omuntu ku ddaala ly'oyo omuntu asiiba nga asula ng'ayimiridde ng'asaala oba asiba ebiseera byonna. Bw'obanga oli mwetoowaze oyinza okutuwa ku ddaala ly'oyo omuntu asiiba, asiiba lwa mande na lwakubiri n'olwebbalaza, ebintu olwebbalaza n'olwokuna, oba asiiba ennaku enjeru, asiiba Ramadan, gwe nga weeyisizza bulungi. Al hilm, obukwata mpola, oli musajja mukwata mpola. Please, ekyo kye kimu ku bintu ebisobola okubeera nti nebikutuusa ku ddaala mu mpisa ennungi. Ennabi sallallahu alaihi wasallam agamba nti ala unabbiukum bima yusharifu llahu bihi lbunyan wa yarfau bihi darajat, qalu naam ya rasulallah, kala tahallamu ala man jahila alaik wa tafu amman dhalamak wa tu'ti man haramak wa tasli man qata'ak. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam agamba nti bannaayi, mbabuulire ekyo kiyinza okubeera nti nekibatuusa ku ddaala lye mutasuubira, ekiyinza obbasitula amadaala. Bagamba nti ya rasula, kitubuulire. Nagamba nti tahallamu ala man jahila alaik, beera mukwata mpula ku muntu azze gwe naakuleetako naakulaga obutali bugunjufu, azze naakuvuma oba azze naakukole, gwe beera mukwata mpula. Era omuntu wabaakulyaza, watafu man dhalamak, n'omuntu wabaakulyaza amanyiza oyinza omusonyiwe, gwe musonyiwe. Watuti man haramak, oli bwakumma ate gwe muwe. Wataslimu man qata'ak, oli bw'aba akutuddewo olugana ate gwe luyunge. Ekyo kyokka kiba kijja kutuusa ku ddaala ery'empisa ennungi. Ebisembayo ebibiri asudi kuba nayo okwogera amazima, attawadu n'obukwata mpola oba obukkakkamu. Ebintu ebyo oba obikoze oba oli ku mpisa ennungi. Innama bu'ithtu li utammima makarima al akhlaq. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatumibwa kujuliriza mpisa nungi era nga ziri mu bitendo ebyo byetwogeddeko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.